omubaka wa mitiana mu parliament atenga munachibina cha NUP honorable Francis Kutebizake wenjogera yabina asambira wagulunga janzi anti koto lunako lwalere sazo musango ogwa kugobwa kuwa commissioner wa parliament ne gusala ku favor ye nga bagamba nti yagobwa mbukyamu era kikakasiddwa lunako lwalero nti yakyali commissioner wa parliament kubanga tewali nsonga yali emugobya. Ono bwe yagobwa omusango guno bambu kusalanga alina okuva mu parliament n'agenda mu kooti of appeal oba kooti ejulirwamu era gye babadde bakyali nga balinze ensalawo ya kooti eyo ekkirize nti ddala Zake talina kubeera commissioner oba nti yagobwa mbukyamu ate ku kifo kye ekyobwa commissioner. Ono tujjukira nti yagobwa oluvannyuma lw'emyezi 17 egiyise emabega gwe mwaka nga mulamba n'emyezi 5 naye ng'ensonga ezamugobya ku kifo kino bagamba nti alina ebigambo ebikyamu byayogera ku sipiika wa parliament. Sipiika wa parliament yakozesa obuyinza bwe nga ye Kamalabyonna ng'eggala essajja kubanga yali ayogeddwako ate era nga yakulira parliament bw'atyo nga yalina okusalawo ye nga y'omuntu omu agobe Zake ku kifo ekyobwa commissioner wa parliament. Kooti egamba nti omuntu yenna okuggibwamu obwesige mu parliament balina kuyita mateeka agafuga parliament, kitegeeza nti ababaka bonna balina okubeera nga batudde ne bayisa emikono egisemba okugoba omuntu oyo. Tovolaba nti Zake ye mu kumugoba kooti ne bwesazeewo nti yakyali commissioner sipiika yakikola ng'omuntu omu kubanga yalina obusungu bwe ku mutima naye teyakituula na parliament nti bakiteeseeko parliament ekkiriziganye nti bamugobe. N'olwekyo Zake yakyali commissioner wa parliament nga tekiriiko kubaganyizibwako birowoozo byonna byonna. Zake okulondebwa ku bwa commissioner wa parliament si parliament ye yamulonda, kibiina kya National Unity Platform kye kyamulonda ng'ekibiina eky'oludda oluvuganya ekyasinga okutwalayo ababaka abangi mu parliament nga mu buli ngeri kyekyali kirina okuvaamu commissioner era bwe kito kyasalawo ne kiteekayo honorable Zake Francis Kutebi nga ne gye buli eno babadde babapeeka nti muteekewo omuntu omulala toba Zake yagobwa lwaki temulina abakiikirira. NUP baagamba kimu ffe tetugenda kukkiriza tulinze ensonga zaffe kkooti etulamule bwe era ajjayo Zake tunaabawo omuntu omulala bwe neba tajjayo Zake era ajja kudda ku kifo kyasigale nga kakkalabya emirimu gye. Era kkooti ebagambye nti okusinziira ku nsalawo yaayo yeesazeewo nga Zake yalina okubeera commissioner okuggyako nga palamenti yennyini ezeemu neeyita mu mateeka amatuufu g'erina okuyitamu okugoba omuntu oyo mu kifo ekyo. Wabula bwe batebakoze ekyo tebalina kumugoba mu palamenti kubanga baba tebakozesezza mateeka matuufu agalamula paliyamenti. Era bwetyo neesalawo nti oluvannyuma lw'okubanga Zake omusango guwuse buva sipiika wa palamenti alina okumuliyirira ensimbi ze zonna z'ataddemu mu musango guno. Bw'atyo Zake agamba nti tatagenda balekera alina okubanja ensimbi ze zimuddizibwe era yatuula ne bannamateeka be basalewo ku kiki kye balina okukola okulanga sipiika wa palamenti abawe ensimbi zaabwe zebasaasanyiriza mu musango guno zonna zonna. Bw'atyo honorable Zake asanyukidde ensalawo y'omulamuzi ono ne bagamba nti weewaawo nga kkooti zibaddemu kyekubiira naye waakiri ku luno musanyufu olw'ensonga y'okubeera nti ku luno basaze amazima n'obwenkanya nga tebeekubidde. Bagamba nti wanaabaawo ensonga yonna nga baagadde okujulira be basingisiza omusango nga baagadde okujulira kiri gye bali okugenda okweyongerayo mu kkooti era n'emwetegefu okuba enganga awoze nabo. Bw'atyo n'asinziira wano ne yeebaza bonna abamubeereddewo mu nsonga zino omuli bannakibiina kya National Unity Platform, omuli bannamateeka be, omuli n'abo abataddeyo obusobozi bwabwe bwonna okubeerangawo mu kkooti ez'enjawulo ezizze zituula n'okutuuka olunaku olwaleero okulaba nga afuna judgment. Katulabe ekkooti nga bwe yeebadde olunaku olwaleero. A judge, prosecutor and police person in her own causes and advise her to follow the law in implementing any recommendations from any committee and it's always at the higher quorum which she is now. It is therefore important that if she is going to continue harassing Honorable Zake, she must find a Trojan horse and a conduit and not be the same judge and prosecutor in this matter. We advise her to remove from this conduct because any other brand are going forward, we are going to prosecute her criminally and ensure that she not only pays half of the cost that we are going to tax very swiftly, but she even pays more money to Honorable Zake for the benefit of the people of Mityana, for the benefit of Ugandans, and for the benefit of everyone who believes in justice. That is really the crux of the matter. Zake has won. The white looking speaker has lost, and so are the people of the Uganda. Can't you repeat for us the orders of court? The orders of court are first of all the declaration as I did.
natural justice was not adhered to in the manner in which the Speaker of Parliament harassed Honorable Zake and implemented in a wrong way recommendations of the report, including importing her own bias into the recommendations. She had no quorum, basically she had no numbers to do the misconduct to harass Zake the way she did. She had no quorum, she offended the rules of natural justice, and she has been condemned to pay money to Zake for doing all that wrong against him. Then the Council Katumba will summarize the Uganda version, and then we shall end with the Honorable Minister. Parliament, the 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 parli
nebagamba nti ono tumukoye oba ono sipiika amukoye nebamukubako akalulu nebamukuba nebeyisa nga bwe baagala nekyo okusazaamu ebyakolebwa paalamenti n'engeri gye byakolwamu kirungi nnyo eri abantu bonna abakkiriza mu constitution. Okusookera ddala bannange njagala okwebaza ennyo nnyini ddala abayimiridde nange abaalukwago One for Advocates, Council El Pizza, Council Katumba, Council Musisi, Council Lewis Ngongoya, wamu ne ba Council bonna abaliwo, naye okusingira ddala eri ekibiina kyange ekya National Unity Platform okuyimirira nange mu mbeera gye nayisibwa mu Paalamenti era wamu ne bannange bonna be nkola nabo okutaba nga bayimiridde nange mu mbeera eyo. Kiraze ekisookera ddala ti bulijjo be tubadde tubagamba nti eggwanga lino teritambulira ku mateeka, tebakozesa mateeka. Mukirabye kati mu siga erya Paalamenti. Paalamenti jipe nyini yekola mateeka kyannaku nnyo Paalamenti okubanga yekola mateeka nitugoberera mateeka. Olwaleero omusango guno nze gwenkirabamu olwaleero nti at least bannayuganda ekyo bakyerabiddeko n'amaaso gaabwe tukifunyemu olwaleero wano kyensonga okubanga nfunyemu era nga njagala okulaga nti Paalamenti yavaayo ng'ennenya ntebula Paalamenti ne mukirabye nti olwaleero kibadde kya lwatu nti mukyala Anita Among awebula Paalamenti. Olwaleero kyogudde bulungi nnyo nekyeraga mu lwatu kyawebula Paalamenti era nze nga Zaaki gwe musango gwe nina osooka omuggulako agende mu kakiiko ak'empisa lwaki awebula Paalamenti nga madamu sipiika kitegeeza tali supposed kubeera ng'ayitibwa right honorable kubanga kkooti emugambye mukyamu you cannot be called right honorable when you're wrong so she's supposed to be called person who's wrongful Amongo mukyamu era olwaleero kivudde mu butuufu era akirabyeko era agenda kukisasulira ekyo okukola ebintu ebikyamu n'okukozesa abantu n'okukozesa abaka ba Paalamenti okukola ebintu ebikyamu olwo kiragiddwa mu bwatu. So twajja wano ne Lord Mayor nga balowooza bya kusaaga era mwebaza nnyo okulaba nti astandinga nnyo ne kwezo byayogera ne byabategeeza olwaleero naye kivudde bulungi nnyo nti ye jeno wa rule of law kubanga alwaniridde ssemateeka ffe fenna abaagala enkyukakyuka kyetusinga okulwanira kyebayita rule of law olwaleero kyevudde bulungi nnyo mu lwatu nti rule of law mu ggwanga lyaffe teririmu terimu wadde n'akatono tukira ddala ku executive kati legislature kati tulabye nti ne judiciary ebadde check olwaleero nti yo evuddeyo neraga ekituufu nga bujo tujja tubagamba nti bannaffe bali mu ggwanga lino tibalinga essaawa eri enfu ti kati olwaleero nze mbabuulira kkooti essaawa yali yafiira olwaleero ndowooza weekeredde nesobola okukola ekintu ekituufu nekyo tekitegeeza nti tugenda kusanyuka nnyo nti kkooti byekola byebyo. So bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza nti mpangudde nyinze komisiona era Paalamenti ekyo ina okukiteeka mu nkola nibo batusazeewo kiteeka mu nkola egoberere amateeka nga bwe gagamba era nze olwaleero ndi musanyufu nti kisobodde okucekinga rule of law eggwanga lino Uganda. Yeah, first and foremost I want to thank the lawyers who have stood with me in this cause. First and foremost I want to thank the Lord Mayor, I want to thank Council Katumba, Council Musisi, Council Aaron Chiza and Council Lewis Lubongoya and then the others who have stood with me in this cause of fighting for the rule of law in this country. It has been clear today that the legislature as the arm of government does not follow the law. It is very unfortunate that the legislature that is supposed to make laws itself is not following the laws. Today it has been so clear and I want to state that Madam Anita Among, she is not supposed to be called the right honorable speaker. She's a wrongful one because she doesn't follow the law according to this case. And I also
want to tell you that as she took me to the disciplinary committee, actually, she's supposed to get there. Reason being, she has ashamed Parliament of Uganda. And she's the one supposed to be in that committee. And I want to call upon my fellow members of Parliament to begin on that one. Because she has been behaving, and she's still behaving, as a dictator. But she has been checked today. She thought she's untouchable, but today she has been touched. It is 1-0 now. We are waiting for her response because she is supposed to implement the law in that Parliament of Uganda. As she's the leader of that institution, she's supposed to obey the law. She's not above the law. And it has come out clearly that we have won. I'm still the Commissioner of Parliament according to this case. And I want to thank so much my party, the NUP, for standing with me in this cause, because for them, they called the law and said, and still, according to court, I'm still the commissioner. I'm very, very happy that at least we've checked the rule of law in this country, and they have been exposed enough that the full legislature does not follow the law. I want to thank you. About the money. About the money. She must pay. According to court, we are going to handle that with the lawyers so that she pays half of what I've spent, and she will still pay for what I was supposed to get in that parliament to fight for the rule of law in this country. I want to thank the Lord Mayor. He's really the general of rule of law. Parliament enosasula sente nga commission enosasula sente zonaze tusasanyiza wana era tugenda kolagenda kolagana nda ne baloya bange okulabanga sente ezo tusobola okulabanga tuzibalirira tweyo bulungi nyo azisasule nga buzino kulanga zikolebwa. Webali nyo banamawulire olunaku lwaleero tuli basanyufu nga National Unity Platform okulabanga commissioner waffe bwe twatusindika mu parliament kote vudeyo bulungi negamba ekibamu jayo mu kyamu kyanaku nnyo ensala y'omusango guno evaayo almost emyezi 17 mukyawa mugoba. Ekyo kitegeeza ki nti komishona yebadde etuula nga teyina kirowoozo kya NUP, nga teyina kirowoozo kyaffe abasindika komishona waffe mu parliament, naye eraba ebbanga lyonna lyonna lisudde okulaba nga basala guno omusango. So nze ndi mwenyamivu okulaba nti gino emisango gitwala ebbanga ddene nnyo, kuba komishon ya parliament kitongole kikulu nnyo mu parliament eyo. Komishon esalawo ebintu bingi nnyo. Kakati kyovaolaba etteeka ligamba nti ffe nga National Unity Platform oba abantu abasoganya Museveni ne regime ye tulina okubeera ne representative eyo abeere ng'asobola okulondoola ebyo ebikolebwa mu komishon. Mujjukira bulungi nnyo tanomozaako yali akulira n'akakiiko ka audit mu komishon eyo. Teyali badde abalirira ebitabo bya commission, naye kakati amaze ebbanga lino lyonna nga taliyo, tetumanyi mivuyo ki egibaddeeyo. Of course tuli basanyufu nti leader of opposition naye memba wa commission, naye oluusi bw'abeera busy, for example commission netuula kakati awo nga omuntu waffe taliyo. So kyanaku nnyo nti kitudde ebbanga lino lyonna lyonna okulaba ng'adda mu kifo kye ekituufu. Ensonga eyokubiri olakanso omusisa agyogeddeko, mwena mulaba engeri parliament gyetambuzibwamu nti ababaka ba parliament bafuuliddwa nga bolaba abaana ba nursery school, nga speaker yafuuse katonda mu parliament. Tekirina kubeera bwe kityo nti kati kote kyogedde bulungi, tosobola kubeera nga gwawaaba gwa investigating nga gwanoonyereza ate n'ofuuka n'omulamuzi mu musango ogwo gwennyini. Ekyo kyanaku nnyo nti yenyine yali akyusinga honorable zake nti yamuvuma era yateekawo akakiiko nekalondola ensonga ezo ate natuuka mu parliament naaba nga yakubiriza parliament. Kakati ate n'owulira abantu ababeeyita balooya, nze sikitegeera ekiri mu ggwanga lyaffe. Naye kirungi nnyo nti olunaku lwaleero kkooti evuddeyo egamba nti honorable zake yagobebwa mu kyamu, era ffe kyetusaba nti kunambiro honorable zake ajje mu kifo kye era seve suuti eno gyoyambadde tozawaligendera eddala n'otuula mu komishoni ya parliament n'osobola okutuweereza, naye n'okusingira ddala okulondoola ebibaddeyo nga toliyo, kubanga reason gyetwakusindika yeeyo. Ekisemberayo ddala bannange nti mukiraba lwaki NUP teyateekawo omuntu mulala.
tubadde under pressure bagamba lwaki temuteekayo omulala batuwandiikira nga baagala tusindike mu tetugamba nedda ffe twateekayo commissioner waffe era tumuli organizing honorable Zakeye commissioner waffe bwe twasindikayo okutuusa time ye bwe naaba eweddewo pwezidi ensonga bwe zitambudde mu kkooti bulijjo kkooti z'e Uganda bannayuganda bazeemulugunyako nga bagamba nti tezikola ekyo kye ziteekeddwa kukola kubanga tukimanyi bulungi ffena tezeetengeredde ziriko omukono gw'omuntu emabega asalawo nti ogwo omusango mugusale ku feva ya gundi naye olwaleero katusuubire nti kkooti ezzeemu ak'obuntu neesala omusango guno mu mazima n'obwenkanya okulaba nga omubaka Honorable Francis Zakeye bwe tebyafuna obwenkanya ate tukkiriza nti kiyinzika okuba nga kyalimu mukono gwa sipiika gwokka gwokka kubanga singa kyaliko abanene abasinga ku sipiika era oba oliawo tebandisaze musango guno nti Zakeye asigale ku bwa komishona kubanga jjukira nti ekifo ekyo yali alemesa ebintu bingi ebyali biyitawo mu bukyamu okwononeramu ensimbi z'omuwiwo omusolo omanyi paalamenti eyo yafuuka empuku y'abanyonyi nti ebintu byonna nga banabba eggwanga Uganda ebintu byonna ebiteesebwako basooka kubituuliramu awo ne bayisa ensimbi ne bamanya nti kati ono tumutemereyo mmeka asirike ababaka ba paalamenti bonna ne basirika naye baagenda okulaba nga Francis Butebi Zakeye si ye muntu ow'emivuyo bwe gityo si ye muntu alina okukkiriza okuzanyira ku nsimbi y'omuwiwo omusolo ne basalawo nti ye bamugobe ku kifo ekyo nga beekuwasa nti alina ebigambo byayayukira ku sipiika yamuyisaamu amaaso naye katusuubire nti kaakomyewo agenda kulondoola ebyo byonna ebibadde bikolebwa mu kaseera kaamaze nga taliiwo nakugambye nti Zakeye amaze emyezi 17 ng'ali bweru yafuumulwa ku kifo ekyo emyezi 17 gibala omwaka mulamba n'emyezi emirala etaano kaakati gy'emyezi 17 gy'amaze katusuubire nti agenda kuddamu ayitemu ebyo byonna byebayiseemu nga taliiwo era ajja kutulambulurira ensonga bwe zibadde zitambula nti oba zibadde zitambula mu butuufu bwazo oba zibaddemu obukyamu bwonna era katusuubire nti oba n'abaawo ebirumira ebibadde biyitirawo watabadde bijja kuba bigonjoolwa ensimbi y'omuwiwo omusolo wa Uganda ereme okufa ttogge ng'entungo eyiika.